Kampuni ya Delta TV ngirwamu ne kampuni ya Zimbia Focus Construction Company. Sangiwe na tete badiza balayi bafa balunje. Mwibaba wadde tulya sekukulu. TV wana. Mwibaba weredua mubadde musukali. Omuchere buto amata. Emigati okuva mu ntake bekare. Wamu ne bilala. Bana okuwangula babadde babuuzibwa ebibuuzo bitonotono. Ebikwata ku kampuni ya Zimbia Focus Construction. Wamu ne Delta TV. Engeri kampuni zino gyezafokeza omukago. Ojamba. Kuwa focus. Ate ne tukuwera ni hampe eno ekuyamba kuisa mu lunaku olukulu obulungi lwa makago n'abantu bonna. Ambassador wa focus wonna wolaga oyongera okutunda focus obulungi nga obadde ogyogerera ku mpewo. Mubaweereddwa tuyase kukulu mbadde mu John Yigo okuva ekiwenda nalumu Penino okuva e Kosovo, omugaga Saulembo okuva e Nabweru, Mugula Saulo okuva e Bwayise, Navuma Mariam okuva e Gayaza wamu n'abalala. Ettuli lino libakwasiddwa nannyini kampuni eya Focus Construction Engineer Dungu Peter wano mu kisenge ky'abagenyi ku Delta TV. Sukaali mulimu omuchere, mulimu amata, mulimu bulubandi, mulimu soda. Bano bebazizza omutima mugabi ogwoleseddwa kampuni zino. Ne tuwangula ya mukama wa buyinza ekitiibwa kiddeeri mukama Katonda. Nze nno munnange nyumirwa nyama wulire bannaye ku Delta TV era we gatuuka saagala muntu ansala maaso era ne twebaza mwenna abakozi ba Delta TV bannange mwebale nnyo okubeera nga muweereza bulungi nnyo. Enkuba essimu n'empangula bwe mpangudde kwe kujja wano ku Delta TV nebaza focus ebintu byatukoledde otuyisa mu nnaku enkulu. Twebaza Delta embeera gyetaddewo okubanga buli ssaayonna etuwa pulogulaamu ennungi ezituzimba. Tujyebaza buli kimu kyonna kyebadde ekola. Essimu n'empangula ebirabo kulwa focus ne Delta TV nenge mwebale. Tweyanza nnyo tweyanze gera ebintu bino mbitwalira maama wange. Neyanza nnyo neyanzeke. Nze sivwa waka ng'omulamwa sinnabaguulira. Okujjako ng'amasanyalaze gansazeeko oba saatuzeeyo mu mbeera mu ngeri emu bendala. Okufiirwa n'okulwaza bye binjawukana ne Delta TV nga sigize eki? Sigibuliriza. Amasukkulumu ng'agala nnyo. Njagala nnyo pulogulaamu za mirembe Sharon. Bannange mukyala musanyufu gamba. Nagamba noga nti osange keeyo talina na muntu gwanyiza. Nange enkubi y'essimu ku mashyamba mbadde nakava mu buliri ne nteekako Delta. Bannange ngenza okulaba nga Sharon yaliko. Bannange mwagala nnyo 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 era mulabyeko. Ngenza okulaba yaliko nga kuliko omwami wa focus n'enkuba essimu. Bano babadde bakuba amasimu mu pulogulaamu y'okumakya eyagala okukatukole era omu kubaweereza mu pulogulaamu eno Mirembe Sharon era nga ye mwogezi wa kampuni ya Focus Construction ategeezezza bw'ati. Focus atuddizza abalabi baffe naddala mu mulamwa. Ajjukira nti omulamwa guno Focus yateekamu ssente ebasponsa baffe. Twagala okwebaza mmwe as we celebrate emyaka abiri nga tuli mu nsiike y'okuzimba. Mwe mutubeezezaawo, mwe mufuula Focus kino kyeri. So buli muntu afunye ttu alwakifunye lwakuba nti azzeemu ebibuuzo ebitonotono ebadde bikwata ku Focus nti Focus kampuni enzimbi. Tubeebaza era tubeebaza wamu ne Delta TV nti mutulaba. Sharon awadde amagezi aba batasobodde kuwangula. Kyatafunye leero omwaka ogujja mukama affe atugambye nti naku 14 zino. Nze ng'owa Focus ntuula ne nfumiitiriza ku bulamu bwange ne ku bulamu bw'abantu abo abali mu mbeera oluusi etasobodde kujaganya lunaku lukulu ne ngamba bwe twatuulanga kampani tuteesa n'ekitunzi waffe n'abakozi abalala ne tugamba omwaka guno katubeeko akatono katono ke tuseyalinga ne bannaffe ate nga naffe ebintu bino bye mulaba tuseyalinga n'abantu. Let's build the future. Ate ye omutandisi wa Focus Construction Company yingini ya Dungu Peter agamba nti baasalawo okuddiza ku bakasitoma baabwe kubanga be bakama baabwe. Nze ng'owa Focus ntuula ne nfumiitiriza ku bulamu bwange ne ku bulamu bw'abantu abo abali mu mbeera oluusi etasobodde kujaganya lunaku lukulu ne ngamba bwe twatuulanga kampani tuteesa n'ekitunzi waffe n'abakozi abalala ne tugamba omwaka guno katubeeko akatono katono ke tuseyalinga ne bannaffe naffe ate bituweebwa bakirayanti kuba bakirayanti baffe batuwa akasente ne tujjako akatonotono
atende tubako betuddiza basobole okujaganya naffe amazaalibwa amalungi n'omwaka omukadde ogusiibula obulungi. Asuubiza bakasitoma baabwe nti omwaka ogujja baleeta ekipya era enzimba egenda kubeera ya njawulo. Kisookera ddala bakasitoma baffe omwaka ogujja tubasuubiza okwongera ku kolite y'emirimu ate ku bbeeyi entono. Twagala okusala ku ssente ze tubadde tukolera emirimu zikkeko wansi ate kolite y'emirimu erinnye. Tugenda kikola tutya nti buli lwe mweyongera obungi kituyamba okuba ntukunganya ssente nnyingi ate ne tusala ku bbeeyi kwe tubadde tukolera emirimu. Naffe wano ku Delta TV twongera okusuubiza abalabi baffe abalungi nti twakwongera okubaweereza obutabajuza. Abaweereddwa tulya ssekukulu basimye empereza zaffe wano ku Delta TV era ne beebaza omutandisi wa Delta TV kanoni w'ekitiibwa Dr. Gaston Lentake wamu ne ssenkulu waayo Hajji Abbey Mukiibi Nkaaga olw'obuyiiya buno. Ekisinga Focus etunda Delta ate ne Delta netunda Focus. Beebaza nnyo ssenkulu wa TV eno mwami Abbey Mukiibi nti mbutuufu nze andaga omukwano nga director wa Focus. Era nebaza Katonda nti nasisinkana Abe, nasisinkana Sharon Mirembe, nasisinkana mwami Kinji n'abakozi bonna. Ate nebaza nnyo mwami Ntakke eyatuula n'alowooza n'agamba ekitangaala kino nkiteeka ntya mu bantu. Baagaliza abantu baabwe ssekukkulu n'omwaka omujja ogw'emirembe. Omuntu gwe nsinga okwagala, nsinga kwagala mukyala wange andabirira. Era yeebale nnyo tajjangako. Maama wange anzaala mukyala gy'ali atinze kaana kakabereberye. Ngaliza nnyo maama wange Nakibala Perusi ali awulamata. Ne maama wange Nakato Fatuma, Christmas ennungi ali Jinja. Ne maama wa Nazaala wange bamuyita Nalongo ali Jinja. Mu buweereza Katonda bwamuyitidde owaawano n'obw'emirimu egijjeko obwe ng'omwana w'omuntu mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.